osaba kalulu oba olangira balonzi? Nsaba kalulu awo yandabamu amakulu. Saagala kwogera byagala kuwulira. Ate kye kireetedde eggwanga lino okukka. Nze leero munaate munnonzeera ebintu ebyetaagisa mujja sigala nga mukola ki mubyetaaga. Bw'ota nnondo olina akalulu kamu toyogera nga alina 10. Olina akalulu kamu tekalina kikagenda kukukyusa era bw'ota nnondo nja sigala ndi happy. Naye ggwe ffe tuzze kuweereza mmwe kyekiseera gwandaba mukyuseemu mulonde abakulembeze abasaanidde. Obwetuwazi mu ggwe buliwo eri abalonzi? Nkwetuwaza sisaba mulimu neetowaza ki byenjogera bya mukulembeze. Ebyo ebyokusanyukirira kukyamuukirira tompa kalulu ng'olaba sisaana. Mpa ku merit tukolera abantu nga tuyita mu kuyisa amateeka amatuufu ne poliisi eri gavumenti. Kati gwogera kanonyeza mu sitayiro ki? Ate sitayiro ki olwedde mbasaba kalulu mukampe oba okampa era bw'otakampa tolina kyogera tutuukako. Era ojja sigala ng'obwoli. So abalonzi ffe okujja okwesimbawo mmwe mufunamu. Sinzi tubayamba buyambi okwesimbawo ffe. Oba tokiraba bagamba muyina amatu tebawulira. Amaaso n'olonda omuntu okuba alina byakuwadde oba ki londa nsonga. W'oba olaba byenjogera tebikugasa tonnonda. Nja kubudde bwaye nja kubuddiza tolosaala neeyagale ne famire yange. Tweyanze. Mwebale nnyo mwebalire ddala.